mumakati g'ekinyusi ky'okwezza engulu okwezza obujja abayizi beetetenkanya amanyi byakweyiya n'atetenkanya n'amanya nti waayi kansule wano kangwe kabalaza wano akangire bwenti naye nga wetuli munnenge nnoffe edda wano bye bawoza simanya biki tewafanga ku nsula tewafanga ku ndya tewafanga ku kirala obula wafanga kimu nsoma byensoma bitambula oba bano baasanisibwa abaasomere kakiri wanu mukadde nno n'omusajja asanisibwa abaasomera kakiri wanu bajjukira bulungi nnyo ekyaliyo kaakati ate bakadde baffe omugenzi Dr. Abdunuranas Kaliisa Bubakari Musoke n'abalala abaasomera mu Binyira nga birali eno kati omwana ono ali wano olwaleero bw'omubuulira ebinyira ayinza okugamba ha ebinyira kyeki naye nga birali yafa obutokaawo so olwaleero tugenda kubeera wano mukwano gwaffe ebula ennaku ntono nnyo tutandike okusiiba nja kukubiriza bannayuganda ndowooza ekifaananyi okiraba kyabayizi bonna bonna bateredde edda ate n'abakulu banaatera okulabika nga batuuka ejjuma gye nsuubira nti enaatera okulabika nga esembayo atube nga tuyingira omwezi ate omutukuvu ogwa Ramadhani banaffe bano batusuubiza nti bayinza okuba bateekateeka okutuwa ripooti ripooti eno jajyebuuza nti ripooti ki ya muliro yaki tetumanyi naffe tulinda bulinzi tulabe ripooti ki gyetufuna nze ajali bokisa saidi eno kulwa Salamu TV okulabika nga at least tubeera naawe banaffe abali embarra nammwe mmanyi nti ejjuma mugikwatiddeeyo abali jinja idinda nammwe mmanyi nti ejjuma mugikwatiddeeyo buli omu w'oli tandika obale ennaku naye munnayuganda nja kukubirizayo kino naddala abannaffe abali mu kusomesa eddiini ey'obusiraamu ensonga eyitibwa eyakalenda mbadde mbuuza wano omuyizi ne mubuuza ennaku z'omwezi ziri mmeka mu Shabaani n'aŋŋamba oba ziri mmeka naye ŋŋamba okay sijja mwogera mannya naye nga nze mulabo wano so bw'otunuulira embeera ya kalenda y'obusiraamu nze nja gifiirako mbabuulira so naawe baako nekyoyiikiriza mu busiraamu omanye nti njiikiriza kino nze nina atera ozimpa ennaku taata hiba sanisibu atera okuŋŋamba olwaleero nno ennaku z'omwezi ziri bwe ziti bannayuganda bakyebuuza bwebuuza ennaku enjeru ziri zitya so bannaffe bano abasomyekoko ku ddiini ba imaamu Talem wa Sadiiki abo basomyekoko ku yaliwa yali ku faiha yesi awe yakwatire eddiini ye olabira ddala nga ennaku agenda azikuwa naye nja kukubiriza abazadde b'eggwanga nja kukubiriza abasomesa nja kukubiriza mwenna bannayuganda tufe nnyo ku nnaku ez'obusiraamu ku kalenda obe ng'ogimanyi nti olwaleero 11 omwezi gwa kusatu omwaka 2022 naye kalenda y'obusiraamu olwaleero mmeka ojja ziwandiika oziweereza ennaku oziweereza manye nti ozitegeera sijja zikubuulira wadde nga nange bazimbuulidde wano nemanga zirina so mbakubiriza bannayuganda nti kalenda y'obusiraamu nkulu nnyo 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 mu ddiiro lyo abaana bamanyi aseno abaana bamanyi maaniyu abaana bamanyi zino zi nti ayani yatute balando nti oyo Ronaldo Chelsea yakoze etya nti Chelsea yakubye Maniu Chelsea yegenda okuba Man City yakoze etya nti yakubye Maniu so abaana babimanyi nnyo naye kalenda y'obusiraamu ennaku zitambula zitya ezo z'amazima matuufu tebazirina olwaleero akakiiko kagenda kuwaayo ripooti yonna nga bwe bibadde basonze mmeka twasembyeyo okuwaayo obukadde 3 mu 1 ze twasembyeyo okuwaayo obukadde 3 mu 1 cheke twazirese wano juuzi njagala okwebaza bannayuganda bali mu diaspora mwebale nnyo mwebalire ddala naddala abali e Bungereza mwebale nnyo mwebalire ddala abaweereza ensimbi zammwe mu ddoola Haji Kalimu n'azivunjisa n'aziza muza wano n'azibala bulungi nnyo n'aziteeka mu cheke n'azibawa abantu bano sente ezo zaatuuse bulungi nnyo nnyo nnyini ddala bannayuganda basonda 10 nga waliwo ekizibu ekiguddewo ekyo nno kiberenga kiri muffe munda ng'omanyi nti olwaleero singa kigwa ebwayise enkya singa kigwa egindi olwaleero singa tutereeza wano kubajjukira tubadde tukyali ku mulimo gwa muzimbo
ekizimbe tukikulaga nnyo wano ekiri mu manya g'abakadde baffe aba ekiri mu Maulana bannaffe bakadde baffe Maulana bwe tubanga tubadde tuli mu tekateke y'ekizimbe kulabika nga tukimaliriza ate ne wagwawo kino omuganda kyayita endiga n'ewalampa ekisenge so tufuba tubenga at least tukwatagana ffenna omulundi gumu Salamu TV ngayo Salamu TV yasalawo n'egamba nti tugenda kubeera ffenna era tubeebaza bannaffe manyi nti mwatandise dda mwateredde dda ku lutimbe tuli live tuli wano bwayise ku Bilal Islamic era ejjuma enaatera kutuba enaatera mu ddakiika ntono nnyo agenda kuba batuwa kutuba njagala nnyo okwebaza n'okutandika okwebaza bannaffe abagezezaako okuweereza obubaka tubaaniriza tubaaniriza juma tujaaniriza yes ejjuma ejja live wano ko Salamu TV ate wano okuva ebwayise mukwano gwaffe gwe atulaba obudde bulungi si bubi obudde bulimuko engeri ya kasana sana akalaga nti enkuba eyinza okutonya mukedda entebereza y'obudde eyange edda baatugambanga nti bwe gukwokye nnyo mu kiwalaata nga kawo woomerera omanya nti olukuba luyinza okutonya kati ye Abdulmajid ali munda abatagulaba oba Emma ali enaggulu munda abatagulaba ne wano ogubuuza Imamu Sadiiki aguwulira kamubabula ogubuusa omusajja alina ekiwalaata naye nga muto Hasani Sibu ati so bwe guba gwakirira bwe guti aguyinza okuba nga enkuba egenda kutonya we tujjidde ku mpewo batugambye nti eluweero waguddeyoko akabenje wenzijjidde ku mpewo waliwo akabenje ke baŋŋambye eluweero taxi namba UBA 711S yevulungudde ekigwa abantu babiri bayinza okuba bavudde mu bulamu bw'ensi eno ne tuteebereza nti muyinza okuba mulimu munnamawulire wa omukutu ogumu w'obulenzi awo naye nga ali Luweero eluweero awo waguddewo akabenje tubasaasidde olunaku olwajjo era waliwo essomero eryakutwa omuliro mu Busoga baba Basoga tubasaasire ino bwabaawo ava e Busoga ng'ali wano ku Bilal manya nti waliyo era essomero eryayidde tetukimanyi buli omu akyebuuza lwaki amasomero gakutte nnyo omuliro obulaga javu bwani naye nja kukubiriza naddala ab'amasomero mwenna mu ggwanga letu Uganda okufaayo ennyo okulaba nga muyigiriza abaana okwerwanako okuba bino kungufu tayikonde mu budde bwe ayiga engeri gyetaasa okuzikiza omuliro okuyita mu kamooli nga embeera ez'enzibu waliwo ekizibu lwekyagwako eyo naye si bwoba ebiseera ebyo mu sekendure oba yalina olubuto simanyi yayita mu ddinisa n'agwebweru so yeyo embeera so ndoza bwe nalabakoko ku ssomero lyali lya Thailand yes baalaga essomero nga waliwo akabenje akaguddewo waliwo ebbomu ze beetoolozaawo abaana baayita mu ddinisa abaana ne bakoona ebisenge wadde bali abazungu bazimba ebintu si bigumu nnyo ne bakoona ebisenge ne bayitamu so ndowooza abaana mubagene nga mubayigira skills ezo ffe tuzirina kuba kati wano n'omala onsanga beŋŋumizange nenkuyita mmunda awo twagala okwebaza bannayuganda mwenna n'obategeeza nti ejjuma buterevu mu ddakiika emibiri ssatu tugenda kuba tukuwa hutuba obuterevu era twagala obeebaza mwenna bannayuganda abawaddeyo akasente kammwe mu baana bammwe bano bano abaana buli lunaku bwembeera nabo mbagamba soma edduwa ng'osomera abazadde bonna mu Uganda okulabika nga ebintu byonna at least biterera kwebaza nnyo nti webale nnyo bwe ŋŋenda emimbali bwowulira adhaani mu nkoto ng'omanya nti omuwalimu alinnya ekituuti kubanga baatusuubiza nsusaa musanvu zennyini genda kubeetandika nekuyiseeko eddakiika bbiri kakati wano kankujjukizeeyo ekimu ekigenda okukolera obugagga mwana mulenzi eyeevuga emmotoka y'omumanyi yagiwangula 221 omumanyi wa 222 ono twamuyise kapyata yayingiddewo jangu wewandiise olage kyolinawo mutwe bino biri ebya omanyi tuli mu kafiyu ogenda kuvuga piki ndrindrindrin omwana yeevuge wano naye ng'ali mu kilaasi saagala mu HM ajja kujja gavumenti sivuganya na muyizi naye oli waddembe ow'essomero okuleeta abayizi bo n'oleeta abayizi bo boleese 10 gw'omanyi ne bajja ne bavuganya emmotoka y'omumanyi ne bagitwala ettaka ly'omumanyi ne balitwala zihijja zijja kujja pikipiki ndrindrin ekyapa ky'ettaka sema yagambye nti nkireeta n'ebirabo ebirala tomooni n'olwekyo oli waddembe okuwandiisa omwana wo olwaleero oli waddembe gwe okwewandiisa ovuganye tebiriimu kusaasira kubanga waliwo
Omu ya genze nangamba kati emyaka ngandi munsanvu munana munange webaze Allah kuwangazo kutusawo ebyo mumanyite birimu ate myaka jo akana kainza okujanka 12 okuvana ku birali ne kakuba ate birali eina records na dalamu bintu byobusiramu wano competition zezo anti badegeza ko nyo kuziwangula mwalali nolwecho mujje mu wandi isommanyi wa Salam TV wa 222 kwalali kapyata ono jangu gwegenda bugenzo bakonko na akasimu ketwaku wade akali awansi akayita obuli sawa obenga at least awegata kubamanyi ofuko mumanyi mubamanyi saba manyi nengera mukade wa fe gwetuinzo gamant kati yejaja gwetuinzo kutunulira mukade wa fe Sheikh Obed Kamlegea atuse Sheikh Obed Kamlegea atuse mukade wa fe bamazo mtu sawano sigamenti yagendo tusaza nenze nkugambi atuse abagenyi abenja ulubanja abagendo okubeerawo okwaniriza report eyolunaku olwalero nengedde ne hajiru kumbi nga naye amwanirizaako bwatyo amazo kutuuka mukadde wa fatoyo bwatuuka nga bakadde baffe kukyuye ekyobusiraamu abo bebamu ku bakadde baffe era nkubiriza nnyo naddala bano kati ng'abavubuka abato benyimiridde mbano okuwa abakulu ng'abe ekitiibwa muyigeko gendo omulambuleko abere lolo modowo negendo omulambuleko kati ngawo bwatuuse ndoza bandibadde bayimiridde nga bamwaniriza naye oli ayinzoga kazi yaliwo ku myaka kinti ejejedda ejobote 1 obote 2 n'ebirala so bebakadde bafaabo bakadde bafe bagenze batufaako naddala ku board eya Bilali Islamic wano mukadde waffe Haji Wamala takuba muzukulu wa Kasujja mabega kaawo yava mulambu enseeno tabalala abatonotono webali ssentebe w'akakiiko akabadde kakola guno naguli okulabikanga at least essomero lino lidde engulu Honorable Latif Sebaggala Sengendo naye tumusuubira okubanga mudakiika entono nnyo agenda kuba waali wano mukulu eyakoze guno naguli nga ssentebe taliiwo Ramadhani Lukwago obwa mmeeya bwamuyita mu ngalo bwe cwi ne bugenda naye nga insha Allah very soon ajja kuba abufuna tulinda bulinzi adhani abo baliko batutwale emimba ligwe mukwano gwaffe atulaba abakulu b'essomero lino bonna bonna bateredde dda okulabika nga kifaananyi ngenda kuba nkikuwa mukwano gwaffe gwe atulaba akati wetunuulira oyinza okuŋŋamba wano wasomera abo balenzi bokka nedda abawala bali saidi endala era ekifaananyi bajja kuba bakikanyugira yeeyo insha Allah twagala okwongera okukubiriza bannayuganda nti eddakiika eno katugende emimbali buterevu mukwano gwaffe gwe atulaba nze ajali boxer bwayise wano ku birali Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan rasulullah Ashhadu anna Muhammadan rasulullah حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلى الله عليه وسلم فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فإن تقوى الله هي اللباس الذي يحبه الله قال يا بني آدم التقوى ذلك خير ولباس التقوى ذلك خير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من عبادك المتقين واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا وثبت اللهم أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين بكدب أن قابان بريزا ebyengira biikirivu nnyo Allah byatuwadde minha al-aamu wal-khaasu mu byengera ebyo waliwo ebyengera nga bitubuna ffenna ne wabaawo ebyengera nga yakhusu bi yakhusu bik bikoma kunze bikoma kuggwe bw'otuula wansi okubeera ng'obala ebyengera ebyo Allah byakuwadde tosobola kubeera ng'oyimalayo anti ye kennyini Allah yatugamba wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar Allah subhanahu wa ta'ala ategeza mu Qur'ani yakitiibwa bw'otuula wansi okubeera ng'obala ebyengera byakuwadde tosobola kubeera ng'obimalayo kathir bingi minha mu byengera ebyo Allah byatuwadde ntera okujjukiza ekyengera kimu bada ni'mati lislam oluvannyuma lw'ekyengera ky'obusiraamu kubanga hiya akbaru ni'ma kyekyengera ekikulembera ebyengera byonna ni'matu liman ekyengera ky'obukkiriza ntera okujjukiza ku bantu ku kyengera ekyobulamu anti gw'omulamu gwakyasobola okwongerako ku mirimu gy'emirungi ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama lamma aada ammuhu Abbas fawajadahu wa huwa yashtaki bwe yagenda okulambula taata w'omutayiti wa Abbas yamusanga asinda fatamanna Abbasul maut Abbas neyegomba okufa
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم يا عم لا تتمنى الموت amusanga asindwa bulwadde ne yegomba okufa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama na mugambo wange tata wangu omuto la tatamanna almaut teweegomba ngo okufa fa innaka in kunta muhsinan bobango oli musajja alongosa fa antu akhar tazdad ihsanan ila ihsanik Namu government bobango olibantu abalongosa Allah nakuwa buwangazi nga buwanvu ogenda kuongera birungi ku mirimu gye emirungi fika chance tukyakalina tukyasobola okwongerako Allah batutte tebakyasobola kuongerako hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla الله سبحانه وتعالى اتوري حال المقصرين كوميرا زابكين بمكسيزا الله سبحانه وتعالى غبسم مكسيرا كوكبامون وبلام وبنسي بلا جنا نينغا قام ربي رجعون الله سبحانه بيوكا تشانس لعلي اعمل صالحا فيما تركت كل يوم مريمو مروج مويجو جنة لك الله مقام كلا Tichichi asubuka. Guruwa ilo chia asubula. Nzenawe. Tuchi asubula. Atombaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Yatukamu hadithi ya tu. La tahkiranna minal ma'arufi shay'a. Walau antalka akhaka. Biwajihin twaliq. Wafi riwaya. Biwajihin twalaq. Umbaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Yatugano kunyoma omulimu gonna mutono bwago natuwa omulimu omuntu gwayinza okuyita nti mutono kusanga muganda oneeti enyinga kisanyufu ogwo omulimu gwa bei maso gekiba Allah subhanahu wa ta'ala okusanyukira ku muganda wongo omulabyeko kine emigaso miikirivu nnyo gyetajja tunyonako olwaleero thaniyan gwo omulamu gwakya asobola okweddako Gwacha asoro kola tauba kumazambi go. Amazambi ni goko ze. Newe kabayanga kakoma wa. Ya ibadi. Law balaga dhunubu ka anana sama. Wakila sahab. Thumma staghfartani. Ghafartu laka. Wala ubali. Uli Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ulaba dube. Na gamba law balaga dhunubu ka. عنان السماء وقيل السحاب سينغو كولا مزام نغاكو ماكو قروه وماكو بيليه ثم استغفرتني أورفن يمنون سبوكو بيرانا كسانيوا غفرت لك ولا أبالي غفرت لك ولا أبالي نغاكو كسانيوا مزام بيغو نغاسف الديو إذا قام بالله سبحانه وتعالى يوغيرا بقاند بانغتو الديري الله سبحانه وتعالى تولنيري الله سبحانه وتعالى من منا لم يعص الله أنا مفوان أتقول أنا كزام تليه كل بن آدم خطاء بريمان آدم وينم سوبيا بريت مات ابن آدم وانا آدم سوبيا الله سبحانه وتعالى تجامبا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لكم تفلحون الله سبحانه وتعالى أكرزك توبة obokwenenya kwa mudduwe ebbanga lya malanga akyali mulamu baganda banga bampuliza bakadde banga bampuliza al infaqu fi sabilillah okubeeranga tuwayo mukole ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala min a'zami alqurubat huwa jalli at-ta'at okuwayo Makubo gachibu Allah subhanahu wa ta'ala min a'zami al-qurubat. Jiajimu kumirimu. Ejichasi nzo kuberanga jisembeza abaddu. Eriyomu lezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajalli tuwaat. Zezimu kuibada. Ejichasi nzo kubereze bey. Chofuraba. Sohaba umbaka Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallama ayitibu Abu Dharr kana yahuthu nnasa ala al-infaq, yali nga akubiriza nnyo abantu okubeera nga basaddaka, okubeera nga bawaayo emmaali yaabwe mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu rajul ya sahiba rasulillah, omusajja kyava amugamba owange gusaba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wassawm, ate okusiiba. N'amugamba nti assawm qurba, okusiiba n'okukusembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin Allah yaqul, ni Allah subhanahu wa ta'ala atugamba lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba Qur'ani yakitiibwa, lan tanalu albirra, temujja kubeeranga mufuna ebirungi hatta tunfiqu mimma tuhibbun, okutuusanga muwaddeyo mwebyo bye muwagala, okutuusanga muwaddeyo musaddaase mutadde mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo ebintu bye musinga okubeeranga muwagala. Bakaddi bange, assadaqa fi sabilillah, okubeeranga tuteeka sente zaffe mu makubo g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada gye gimu ku mirimu egy'ebbeeyi Allah subhanahu wa ta'ala gyatukubiriza, n'ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gyatukubiriza, ne bassahaba be hatta al akhyar, nabatukulembera abalongofu. Al infaqu fi sabilillah, okubeeranga tuwa mu kkubo ly'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunuulira Allah subhanahu wa ta'ala watugamba mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Allah subhanahu wa ta'ala atukubira ekifaananyi nga tulaga obulungi obuli mu kubeeranga tuteeka sente zaffe mu makubo g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yagamba nti mathalu alladhina, ekifaananyi kyabo bonna abawaayo ensimbi zaabwe mu makubo g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kamathali habba. Allah atukubira ekifaananyi kya mpeke, kifaanaganako ng'omuntu olaba asimbye empeke, empeke emu ambatat sab'a sanabil, empeke neekula neevaako ebirimba musanvu fi kulli sumbulatin mi'atu habba, mu buli kibinja ekyo buli munwa musanvu oguvaako guliko empeke endala kikumi. Osimbye empeke emu Allah naagimeza nekuvaako ebirimba musanvu, buli kirimba musanvu kiriko empeke kikumi n'okudda waggulu. Allah gamba nti wallahu yudha'if liman yasha, ati Allah kubisizaamu gwaba ayagadde n'atafuna birimba musanvu oba empeke kikumi, Allah n'akubisaamu. Oyi Allah subhanahu wa ta'ala, kubeeranga tusaddaase mu kkubo lye, kubeeranga tutadde sente makubo ge, baganda bange agamu ku makubo ga Allah subhanahu wa ta'ala, agamu ku makubo ga Allah subhanahu wa ta'ala geteekeddwa okubeera nga tuteekamu sente, al infaq fi ta'alim, okubeera nga tuteeka sente zaffe mu kubeera nga eddiini y'obusiraamu esomesebwa. Omuyizi yenna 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 aba akutte ekkubo n'ogenda okubeera ng'onoonya okumanya anta fi sabilillah, obeera mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala alladhi yu'inu ala talabati al-ilm, oyo yenna ayamba ku banoonyi ba ilimu, oyo naye abeera atadde fi sabilillah mu kkubo ly'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati Allah subhanahu wa ta'ala atusikidde ekifaananyi ekyo ng'atulaga bonna bonna abateeka sente mu makubo g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nga bw'azikubisaamu. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabuuza sahaba yitwa Mu'adh, yamugamba nti ya Mu'adh ala adulluka ala babin min abwaabi alkhayr, owange Mu'adh nkubuulireyoko ekimu ku miryango mu miryango gy'ebirungi. Nabbi n'amugamba sallallahu alayhi wa sallam assawmu junna, okusiibangabo, wassadaqatu tutfiu alkhati'a kama yutfiu alma'u annar,
nabinamu gama no kusaddaka kusanyawo kujjawo amazambi go mwana adam ngabula abono dira amazi nogo iwa muliro yesaddaka boyekola chovola bombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama buyaringa tukubirizo kusaddaka yatugama inna sadaqata la tudfi an ahliha har ahli alqubur yagamba mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama saddaka jetuwa ya mkubuli Allah subhanahu wa ta'ala ekendeza ebugumu eliyaba antuwa bali mutana banyini saddaka abazi wangayo abu nabu naba saddaka anga Allah subhanahu wa ta'ala nga amazo kubera nga batika wansi Allah jja kubera nga abakendeza omulirogo nebugumu lya kaburi wal qabru darun wa kullu hayyin sakinu abange tana chifo muri muntu yenali wana yagata yagala wakuweranga chingira biki ebigendo kendezo ukawao biki ebigendo tukendereza ko as-sadaqa al-infaq fi sabilillah okuweranga teka sente zafe mukuri echi wallahu subhanahu wa ta'ala tuvulaba Allah al-ulama amayibatu gamba kurwachi omwana adam bwabanga araja biki byaraje ngava muno obulamu obwensi agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala atugamba wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fayaqul rabbi rawla lawla akhartani ila ajalin qarib fa as-saddaqa wa akun min as-salihin Allah subhanahu wa ta'ala atukubiriza na tugamba nti wa anfiqu abange muberenga muwayo mimma razaqakumullah mwebyo Allah subhanahu wa ta'ala byabawadde bali al-insanu ala nafsihi basira buliyomu yamanyi butya Allah subhanahu wa ta'ala wa mugabiridde butya wamanyi butya account ye wayimiridde ni Allah subhanahu wa ta'ala atukugambye min qabl chikone yakasira kati yale weka tukokalina ayatiya ahadakum almaut ngatakunna bakujira fayaqula rabbi umana adamu ngala jana laula akhartani allah singonni ndirikiriza kasira katono fa aswaddaqa nimberanga saddaka waakun min as-salihin umuri mugwa saba gwa kusaddaka alulama nibatugamba kurwachi alinsan يختار الصدقه حين الموت رواكي على اجنا كوبيرانغا صدقه مكسيرانغا اجنا كوفا لان النبي صلى الله عليه وسلم يقول كوبانغو مبكا محمد صلى الله عليه وسلم اتغامتي الصدقه تطفئ غضب الرب اكصدقه كوكينيزا كوبسونغو الله سبحانه وتعالى اليوم الدوي اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم الحمد لله ولي الصالحين ثم أسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد بدب الله سبحانه وتعالى بام بريزا اليوم أنت تعطي وغدا أنت تأخذ أرواليرو قسيرك قوايو أنتيا قسيرك قبنا waliwono senteze aziteka mu bank ne wabera woli nge mali ye aziteresa malikul muluk kabaka Allah ona aziteresa za bank singa Allah mujulla ngali wali mulahad tena chage na kusanga amma oli aziteresa za malikul muluk tagenda zisanga nga waziwadde yukalla bal yudhaifuhu Allah Allah gina kubira anga mkubisizamu. Chuvula mama wa fi Aisha. Radiyallahu ta'ala anha. Baini ninyaribamu wa.
bamuyita ummu tib mama wobuwoowo kubanga ye buli wayangayo saddaaka yonna nga tanna kubeera ng'agiwaayo yasooka gikuba kawoowo yagenda otuuka mu mikono gwono gwagiwadde ng'ewunya akawoowo kubanga omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama yatusomesa n'atugamba omuntu yenna bwawaayo saddaaka nga tennatuuka gw'oli gwagiweeredde esookera mu mikono gya allahu subhanahu wataala fayurabbiiha allah n'abeera ng'agireera ila qiyami saa togenda gisanga wogibaddeyo wallahi kyova ola maama waffe yakwatibwanga ensonyi ng'akimanyi nga tannakusaddaaka bigenda kuyita mu mikono gya allahu subhanahu wataala n'ayagala zigenda otuuka mu maaso ga allahu subhanahu wataala nga biwunyakawoo nabwo kyo bakadde bange bampuliriza bwatyo allahu subhanahu wataala bwe tuwaayo allah tagenda kutuddizanga be tuwaddeyo allahu subhanahu wataala agenda kubeera ng'azikubisaamu njagala okubategeeza abo bonna abawaddeyo sente biraali eno okubeera ng'egenda mu maaso allahu subhanahu wataala tagenda kuzibaddizanga emuzituwadde si bwe kigenda okubeera allahu subhanahu wataala sayudaafu allah ajja kubeera ng'akubisizaamu kyova olaba allahu subhanahu wataala hatha almilyoni eyo miliyoni emu gy'owaddeyo emu gy'olaba allahu subhanahu wataala asobola ogireka neefuuka atharan laka ila qiyami saa mwetegereza abasajja abakulu fi jalasaatihi mu ntuula zaabwe mubeetegereze ne bagamba nti fulaan alladhi kaana yafcal kida wa kida fulaanu alladhi kaana yatasaddaku kida wa kida bagamba fulaan yalinga saddaaka tomujjukira tojjukira omusajja oli eyatuwa ensawo olukaaga nga tuzimba ekizimbe buli omu n'agamba rahmatullahi alaihi allah asaasire omuddu oyo fe emyaka gyaffe baagikasoye twabalabako allah abasaasire ne ila yaumina haatha mpaka akaseera kano asmauhum yuzkar oli awaddeyo sente ze sahibu lmaali tuwufiya yafadda naye al ismu yuzkar lyerinnya terigendanga noga abasajja abo baakula batya nga baina ikhilaasu ne bagamba kale gwe singa yakulabako tewaali badde booto allah asaasire abasajja abo allah asaasire abasajja abo essente z'owaayo allahu subhanahu wataala allah asobola zikufuulira nga dhikiran laka ila qiyami saa nga bagenda kubeera nga bakwogerako ajyal si bububi wabula kukusabira dduwa allah asaasire omuddu oyo allah amusaasire baganda bange okusaddaaka mukubulya allahu subhanahu wataala sahaba umar ibnu alkhataabi radiallahu taala anhu atugamba amarana rasulullah sallallahu alaihi wasallama an natasaddaq yatulagira omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama okubeera nga tuwaayo mukubulya allah nga naffe twakubye omulanga muweeyo tuzzeewo biraali nga bwe twakubye omulanga allah asaasire abaddu allah abasaasire yonna gye muli aberekereza ne mukwata essente zammwe ne muziwayo mukubulya ekitiibwa allahu subhanahu wataala era ffe kino kyatulaze nti mazaala alkhayru fi l umma umma ekyalina obulungi mu umma tukyalinamu obulungi noolabanga abantu bavudde gye bavudde nibabeera nga bateeka ettafaali ku biraali wallahi mbayiye allahu subhanahu wataala mbayiye allahu subhanahu wataala nga bwe mwakikoze allahu subhanahu wataala sayudaafu lakum allah agenda bakubisizaamu khayratin kathira fi dduniya al akhira allah agenda bakubisizaamu kuno ku nsi ne ku akhira kyova ola al ambiya abatukulembera bannabbi kaanu ajwad kaanu jawad baalinga bagabi kyova olaba omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam bamutunyumizaako batugamba kaanu ajwad nnaasi yali asinga abantu okusaddaaka kan ajwad ma yakunu fi ramadan min rihi lmursala yali agaba n'okusinga empewo ekunta ni bassahaba be umar atugamba radiallahu taala anhu omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam yatulagira okubeera nga tusaddaaka agamba nti wajitu binisfu maali nenzija n'ekitundutundu ly'emmaali yange
نغامت اليوم اسبق ابا بكر ما سبقته يوما نغامو رواليرو نجالا كسينغا ابو بكر يوم سمسينغاكو يجنا تون تون ابا الياو ابو بكر نجيا رضي الله تعالى عنه ام بكر محمد صلى الله عليه وسلم أموز ما تركت لأهلي بانتي بوركديو أبانت بوركديتي أنا بقام تركتهم الله ورسول أبانت بانجيم بركدي الله نبكى محمد صلى الله وسلم عمر تافا قام اليوم ما أسابقك إلى أمر أبدا سجينا كوف غنياكو كونسونغا ينوك بناليرو بويباتي مكولي مني مويميرون أبانو بالصحابة بتوغيلاكو بالصحابه بتوغيلاكو ابسيره بسينغا توغيلاكو بالصحابه وريا غامانجا وبالي بالصحابه بارك لكم النبي نبدل الشيخ وبان شي زوال غنيمزا كتافو تشو مشا مشارا بابا تامبراني باوي باغي نو كولابو موزيكتي ngo muliango guli mugwa bibao boba sura Omuli yangu kwa biuma. Akambu umuami. Luwachi. Ene nyumba Allah weti wifanana. Uli ingaba hizo gamba. Esomi uliye din. Eri esomi seza umayona. Eri ya kutomu. Weti wifanana. Nganzendi mumbere fanakana weti. Omuchara wafu wano. Namu gamba madini saba. Urafu uruomu nyumba turujemu. Turuteke kunyumba ya Allah. Allah jatu dizao. Umusajia tia kalu, tia gani. Ire aluchusa buchusa, nivaru wanga muzikiti. Madhuwa sana, fatufi ya hathi ilmarwa. Waito mwaka gwari gumu, Allah subhanahu wa ta'ala, nabiranga julu mchaloyo. Mumuro ozo mchaloyo, Taina chia tereka. Mumaso kwechi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chia gina kuwe langa sangayo. Na wechi chotuweba za. Awa nabele kereza. Ya kutebu langiti. Ya lese seminti. Na wachia leta. Albawa fruha. Mbuliango mugule. Mujie. Mberenga mute kitafari. Mkuwe langa muzimba. Edini wechi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamali zamba gamba. Chowa yo. Tia chicho chuo waddeyo. Era chuo wayo. Tua chibanja fe. Chibanja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuyawma al-qiyama. Inna Allah wa malaikatahu salluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa kala sallallahu alayhi wa sallam. Man salla alayya salatan wahida. Sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن اقتدى أثرهم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته اللهم لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا ضالا إلا هديته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا شافي الأمراض اللهم اشفنا واشف مرضانا مرضى المسلمين اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين
اللهم اشفنا واشف مرضانا مرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اصلح ولاة امور مدرستنا هذه اللهم ايدهم بتأييدك اللهم انصرهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم من ارادنا اللهم من اراد مدرستنا هذه بسوء او كيد فرد كيده في نهري اللهم اجعل مدرستنا من الفائزين اللهم اجعل مدرستنا في هذه من حفظك اللهم احفظنا من كل شيء اللهم احفظنا من كل شر برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم من ارادنا ومن اراد بطلابنا ومشايخنا وطلابنا بسوء فرد كيده في نهري اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا في حفظك يا رب العالمين اللهم إنا استودعناك مدرستنا هذه اللهم إنا استودعناك مدرستنا هذه اللهم احفظه اللهم احفظها من كل سوء برحمتك يا ارحم الله برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجعل طلابنا من الفائزين اللهم اجعل طلابنا من الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واقم الصلاه الله اكبر الله اشهد مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون
صدقتي يتبعها أذى والله غني حليم. الله أكبر. يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني أجل فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله من حمده
and enjoy themselves and be diverted by false hope, for they are going to know. And get upgraded to the next higher package. Upgrade from GoTV Plus to GoTV Max and let's upgrade you to GoTV Super. GoTV Uganda. Love it. GoTV Uganda is regulated by UCC. Mbizo kati zigeze MTN zifude big size boteka ku bando yolunaku ya silingi 25 tujonge deko MBs okuva ku MBs 15 kati zili MBs asatu bande ya silingi 5 kati ufuna MBs chinana sosa nanga buchibadde ye ya silingi 10 evude ku MBs 10 kati zili 10 chinana nigasta M5 not star M not hash obakozisa my MTN app okuteka ku bando zolunaku zi big size ku MTN. MTN, Irunga Mizwa Uganda Communications Commission. Football is always for the fan. The fan who proudly waves his club's colors. The one who is always looking forward to the next game day. Who is into tactics, skills, and the thrill of winning? Football is not only a feeling, it's a lifestyle. Catch all the action of the StarTimes Uganda Premier League only on Senyuka TV. Let's raise our flag. Brought to you by MTN, the official broadcast sponsor. Everywhere you go, MTN. In association with Rubies, making your life's journey better. Tambuza na bomo limuogu. Sema mkande wa fe, chairman wa board of governors,
alhaji kwanga wamu nomchi kulota muzana ruo mulimu kwesomero lino sebo mukadde wa mudiru mudara principal owe chifo kino wamu nabo botambuza na be chifo kino abasomesa baffe mwenna abaana mwenna bali waneno n'abakozi abatambuza omulimu guno wamu n'abo abaagaliza essomero lino ebirungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nja kusaba mukkiriza okusookera ddala ngenda kuyita principal ow'essomero lino ajja okusookera ddala atwanirize nammwe abayizi olwaniriza olw'ejjuma esoose oluvannyuma lw'obuzibu bwe twafuna. Na bwe kityo bw'anaamaliriza okutwaniriza ayanirize n'obubaka obw'abayizi abamu ku bakadde abaasomera wano eno obutuweereddwa bannaffe abamu ku bali wano abagenda okubutuusa seruumu oyo mulaba waali Sheikh Sulaiman gy'agenda simanyi oba agenze kusaaza imaamu wa Masjid Jamia wali eri simanyi oba ne Ramulaza awedde gy'ali eyo ne ttiimu yonna nga bwe yakwasibwa obuvunaanyizibwa bannaffe abali ebweru wa Uganda obuvunaanyizibwa obwo tumale okubufuna. Bwe tunaamaliriza bakama bange ab'ekitiibwa nja kusaba mukkirize nti ssentebe ow'akakiiko akaateekebwawo manya ajja kuba atutuuseeko Honorable Latif Ssebaggala Ssengendo yasaaziza ku muzikiti gw'essomero lye erya Kisaasi College School. Era bwe tunaamaliriza ajja kuba atutegeeza ebintu nga bwe tuzze tubifuna. Bw'anaamaliriza Honorable Minister wa Kampala ajja wamu ne State Minister wa Kampala balina obubaka nabwo bwe baatugamba okutuwa ku lunaku luli olw'ejjuma ewedde bajja nabo ate nga balina n'ekirowoozo kinene kye saagala mbawe okuggyako nga bamaze okutuuka wano nga bagenda kulemberwamu obbi w'essomero lino SK Mbuga oyo ffenna gwe twatonnyezaako eddusu olw'okuba nti yakutunga layini y'aba obbi w'essomero lino. Nabwekyo munzikiriza obutawambu yakawaayira ako mpite mukadde waffe mudiru mudara ajja yanirize naddala mukadde waffe kiyamaani wa Board of Trustees ye mukosimu yajja wano eno mwenna mujjukira bulungi nga twakafuna obuzibu naye ng'agenda na mu ddwaliro naye ng'obulumi bw'essomero bumuluma n'abeerawo eddakiika nfunze neeraba Allah subhanahu wataala bw'amutuddiza nga mulamu ate mu ngeri yebutwagala tuwanirize era nga naye ajja kuba obubaka bwayongera okubawa n'okubanyweza mu ngeri efaanana bw'etyo. Kubanga bwagwanjudde dda ne tugamba ntwagala tubuteekeko ate n'ekigambo ekirala nga mukadde waffe chairperson wa Board of Trustees wali wano ne chairperson wa Board of Governors. Bismillah rahman rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sebo mukama waffe mukulembeze waffe chairman center w'ekifo Bilal Islamic Center mukadde waffe Sheikh Abdul Bed Kamlegeya chairman w'olukiiko olutambuza emirimu baimamu baffe abagenyi baffe mwenna abayizi baffe abasomesa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Twebaza Allah w'ekitiibwa atutuusizza olwaleero nga tuli balamu ne tumwebaza mu ngeri ey'enjawulo okutusisinkanya mu kifo kino ku jjuma ey'ebyafaayo mu nnaku ze twakawangala ku Bilal etatera kuba nti yali ebaddewo. Twebaza Allah olw'ebyo byatuyisizzaamu okutuusa waatutuusizza. Yatugezesa n'ekigezo kinene nnyo bwe twafuna amawulire nti omuliro gukutte ekisulo kyaffe ekisulamu abaana kyatukuba awala
netuguma era kasoga nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mbakaka sechintu newe kiba kinene katonda akunyweza kuba Allah ya gamba nti bwochogera ngo akabenje kakakutukako ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma abachogera ngo akabenje kazaka zitenyo nibachogera nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun katondo wechitibwa akusako obukumi bwe nokukusasira nakubagiza nakusoboze sokola ebirala noba mugumu ekyo nakira bakunze nekuba nange netubiranga tutambudde tumwebaza olwekyo ate ekyadda kwenkeera nga tuzze wano tumaze okuva muliro gukakanye twafuna abagenyi ab'omuddinganwa nga bangi nnyo nga bonna bajja tusasira batukubagiza alhamdulillahi rabbil alamin mu mbeera eyo twassaawo olukiiko mu ngeri eyali ey'amangu nga tugenda kuzzaako ki Allah n'atusobozesa okwekunga okwekuŋŋaanya n'abo abaaliwo ne tubeera nga twassaawo olukiiko olwo muganda wange mutabani waffe Ramadhani lwayogeddeko olugendo okutwanjulira ebintu nga bwe bitambudde okumala ewiiki nnamba eyiseemu katono nga tukola omulimu ogwo twebaza Allah olw'ekyengero ekyo kyatutuusizzaako ne twebaza abantu bonna olw'omukisa gwe mutulaze olw'okutusaasira kwe mukoze olw'okuwaayo kwe muwaddeyo tetulina bigambo bisobola kumatiza kubategeeza nti tusiimye okujjako ekigambo kya Allah kyatutegeeza ti alhamdulillahi rabbil alamin nga tusaba Allah w'ekitiibwa abaddizeewo mu ssera ng'era mutabani waffe Sheikh Amir bw'asomesezza khutuba nga bwe mugiwulidde okuwaayo mulimu gwa bbeeyi nnyo mulimu mukulu nnyo sebo jazaaka llahu khair waffaita mu khutuba yo tusaba Allah akumalire era akwongere obulungi naffe nna tugasibwe n'ebigambo by'otusomesezza nzidiwo okwaniriza mukama wange namwenna abaliwo abayizi mbasaba mube bampisa mubeere bakkakkamu kubanga ensonga gye tuliko nkulu nnyo nsonga yakuddaabulula kifo kyaffe ebizibu bye mutabaddeemu mubiraba naye ku lw'amaanyi ga Allah w'ekitiibwa n'ekisa kye insha Allah tugenda bivunuka walau baada hin n'olwekyo mube bakkakkamu twaniriza abagenyi baffe abajja tube nga tutambuza omukolo assalamu alaikum warahmatullah sebo mukadde waffe mudiiru twagala kwebaza olw'olwaniriza lw'otwaniriza nga bwe mbategeezezza ndi honorable latifi sebagala sengendo yasaaziiza mu ssomero lye kisaasi college school oba kutuba agikomezaawa ndowozalera buwadde yaddakiika 5 asobole okujja okutweyungako wano kola omulimu omukulu ennyo omulimu gw'olunaku olwaleero munzikirize basebo ne banyabo wano wetuli waliwo chairperson wa board of governors ajje neyatuusa obubaka bwe mulayini eyo mbategeeza nti bino byonna tubikola nga tulina bannaffe betulinda balina obubaka bwaffe bebaleeta olwo honorable latifa alyoka abanjulire era ayanjulire mukadde waffe chairperson wa board of trustees eri gye tutambudde mu wiiki eyo era bw'anaaba amaliriza aweeyo obuyinza mu butongole nti omulimu gwe gukomye wano tayagala kufiira ku mulimu nga tuleera oba loole ya musenyu efa ate nga n'omusenyu gukyaliko noga lwaki terinzeeko newamala oguyiwa n'eryokeefa so na bweki insha allah okutuwa alipoota ate n'oluvannyuma n'obuyinza mu butongole naye nga kiba tekijja kutegeeza nti olwagendedde ddala nedda kitegeeza nti obuvunaanyizibwa obusooka bwawedde essomero bwe linaasiima ne limukwasa bulala obwo bulibeera bulala era nabo bali bategeeza nti ate kati kino nga kiwedde waliwo obuvunaanyizibwa buno insha allah sabo mukadde wa Sheikh Muhammad kkiriza nkuyite otuuse obubaka eri essomero lino boodi gy'okulembera ate erina ensi yonna kubanga bino byenna byetukola biri live ku Salaam TV NBS eba ebifuna bulungi nnyo n'owabukedde mulabi waneeno muganda wange ne TV enjala STV era sebukirizo gy'otola essalaamu yo otuuse n'obubaka insha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مكد وفي Jikakata kukunonyo kumanya, era wano kusalamu TV. Tukuletere emisomo nga tuyita mu programu za dawe zenja ulo. Kumande, baswahaba, oigebi kwata kubulamu wa baswahaba, abenja ulo. Na awo sobolo kolanga bubakolanga. Nabi sallallahu alayhi sallam ya gama antini wano baswahaba bangi. Tichisani di kubira antini wa mumpi na yugiri chigambo, chinzo kubira antini wa chibesi tazewo kubakakanya, kubira antini wa chibationgora. Olokulu kubiri, tukuletera abakyala abazira. Wano tutunuulira abakyala ab'enkizo mu ddiini y'Obusiraamu. Tusobole okuyiga ku ebyo ebyabafuula ab'enkizo. Omukyala yenna okubeera omuzira kasita omulabanga ng'ayingidde obufumbo obwali bwegga. Kawonna akasooka. Ku lwokusatu, mu pulogulaamu Empisa, tutunuulira empisa za Nnabbi Muhammad. Kikuyambe naawe okulongoosa empisa. Ng'alaga Nnabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama ng'amusindika yamugamba nti yamusindise nga bashiran nga musanyusa ate nadhiran ate nga mutiisa. Olwokuna mu pulogulaamu Emboozi mu Kulaani, wano tutunuulira engero n'emboozi ezinyumizibwa mu Kulaani tusobole okuggyamu eky'okuyiga. Essuula ya mpisa okuba etwatandikira eddala ng'etulaga neeyisa. Ku lwokutaano mu pulogulaamu enkolagana tuyiga engeri gye tulina okukolaganamu n'abantu abalala kituyamba okubeera n'emirembe wakati waffe. Gwe ne Allah wonti okkiriza kye yagamba ne bantu banno bano bakyalinde nabo okukolagana n'ebeera nnungi. Olw'omukaaga tukuleetera ekkubo ly'Obusiraamu etuyigiriza ekkubo lye tulina okukwata okusobola okuba abawanguzi oluvannyuma lw'ensi eno. Ebintu bingi tubikola, ogenda okusoma ebitabo n'ebyafaayo by'omubaka sallallahu alayhi wasallam nga twava ku nkola. Ne tukkirira ku Sunday tukuleetera pulogulaamu Buuza Oyige. Wano oli wa ddembe okubuuza ekibuuzo kyonna ku ddiini y'Obusiraamu era ng'osobola n'okkuba essimu n'obuuza abamanyi ne bakuddamu. Kasite kansaba kumpabulamu abo omuntu akola atya? Buuza Oyige tubeera ne Sheikh Kasim Kiyingi. Bino byonna n'ebisingawo wano ku Salaamu TV tobisubwa. Salaamu TV, olutimbe lw'emirembe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kwa niaba ya wenzangu ambao tumesema nao hapa, tumesimama mbele zenu ili kuweza kufikisha ujumbe huu ambao umetupewa, yani tumepewa tuweze kufikisha hapa. Kwa sababu nimetumia lugha hii, naona hiki kipindi kinahusu watu wengi. Alafu huko tunakoishi sisi wengi wanatumia lugha hii. Na wapo watu ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuhudhurisha sehemu hii alafu tukaweza tukafikisha ujumbe huu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Tumebaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atukoledde enteekateeka okubeera nga tutuuka mu kifo kino olwaleero. Bakadde baffe Sheikh Mukuru
bakadde baffe abatulera abasomesa baffe mu kifo kino ne baganda baffe abaliwo essaawa eno tutwala omukisa guno okubeera nga tutuusa message eno eri hadhara eno olwaleero nze ayimiridde maaso gammwe okusooka nze Sulaimani Seruma Saalongo Allah yatusobozesa nze nasomera wano basheekhe bano bonna teri atansomesaako ate sheekhe wange mukadde waffe Abdul Obedi Kamulegeya muyinako history nze ndi musajja muzaale w'empijaawo naye ate mutoowe omugenzi Obedi Lutale oyo baakolagananga nonyini mukadde wange sheekhe Obedi ono mukadde wange yali amumanyi bamuyitanga Haji Sekito Sekito bwe yavaawo mu bigere ebyo waliwo Haji Haruna Sembatya ye mukuza wange kakati yerayina eyo kwe ntambulira alhamdulillah basheekhe bano bwe mbalabako tuwulira essanyu mu butuufu ffe twava wano mwaka gwa 89 nga tumaze wano tugenda ku Mahadi Bilali awo gye mumanyi ku binyira olwaleero abasinga bagimanyidde kakiri naye twabaddeko wano okusooka buli mpulira essanyu bakadde baffe bwe ndaba sheekhe Muhammad Kamoga oyo yatukubanga nnyo engolo ng'akuteekamu kasabuni olugoye lwetagamu jiiki okukola ki ndaba sheekhe Ismail Nganda awo ndaba sheekhe Hassan Tayyib Mutumba ate oyo sheekhe Hassan Tayyib Mutumba yali amanyiganyi nnyo ne maama wange naye alhamdulillah tusaba Allah subhanahu wataala abatukuumire twakoze omulimu ogwo mutonotono ate nga bingi bikyajja insha Allah bakadde baffe baganda baffe abawangalira mawanga g'ebweru eyo ne batuwa omulimu ogwo oba obuvunaanyizibwa obwo okusinziira ku mbeera eyagwawo naye nga tulaba nti obwetaavu bukyagenda mu maaso era bukyetaagibwa so tusaba Allah subhanahu wataala atuwe obuvumu n'okubeera nti tuggusa ensonga eno nga tukwatidde wamu mwanyinaffe zawedde atuddewo omukyala oyo atuwuubira ku kajjambo oyo ye mukyala akola ensawo y'ekibiina ekibiina ekyo kyaba Bilali babbanu Bilali abaaliko wano ba obbiz ne ba ogiz bwe baatudde mu bwangungu ne bafunayo ensawo ze seminti ezo 50 ne tufunayo n'ebitabo ebitonotono tubireete bisobole okubeera nga at least tutandikirako naye tusaba Allah subhanahu wataala atusobozese tubeere nga tusobola okuggusa omulimu guno era bakazi baffe na buli omu nga sheekhe Lukwago oyo bw'ayogedde era naye omu kuba obbiz era naye tuli naye mu kibiina ekyo nga tumaliriza baganda bange obudde bugenze naye njagala mbasibirireyo akagambo kamu oba bubiri abasooka abaana bano kuba mmwe muli bato baffe olwaleero abamu muli baana baffe mubeere bawulize basheekhe bano bakadde it's part of your parents ni nisfu katika wazazi wenu kitundu ku bakadde bammwe olwaleero bakadde bammwe tebaliiwo bano be baliwo n'olwekyo mubiina okuba respectinga ekyokubiri fennanga kitutwali wamu bwe mbadde kuwali nga sheekhe asoma hutubaawo nina ekifaananyi kyensise abaali batuuseeko mu lusenyi Arafa tubeere bantu abateeka ekigambo kya la ilaha illallah muhammadu rasulullah ekigambo ekyo tukinyweze atugambe nti Allah subhanahu wataala ajja kuwa omuntu empeera z'okusaddaaka naye nze ntera nnyo gye mpangalira eyo mpangalira bweyogererawo mu kampuni bagita Bakhresa Green Milling Company abakola eŋŋano naye tuyina ekigambo kimu Allah tagenda kusonyiwa oba tagenda kuwa mpeera nga tewanyweza shahada yatugamba baada audhu billahi min shaitani rajim nti okusooka hadithi nabi saa salama ategeeza naga nti yamugamba atugambe nti teri muntu agenda kuwangaalira mu muliro ebbanga lya malanga yanyweza shahada kati aya eyo Allah kwayongereza naga nti rubama yawaddu lladhina kafaru law kanu muslimin
shahada eno niba tunakola tukia nga tetukunyweza shahada kubaligamba bitambulya bibili shahada ne swala ebigambe ebyo toyina omusilamu kobe mwavu kobe mugagga kobe mulwadde tosanidde kubiri kutukako nabyo so abantu bagenda kutuuka kisira baseke kuba abantu abamu bagenda kwokyebwako ku muliro naye bwe balituuka ekiseera Allah agenda kugamba bamalayika abantu abo genda bagamba bamalayika mugende mugyeyo muddu wange bwebati ne bwebati mu muliro naye mu kaseera nga tebannajja bagenda kubagamba nti kale twalinga ku nsinga mugamba musaala mweyisa abasiraamu nti biki biki nti kati leero nga tuli ffenna mu muliro naye Allah yatugamba nti agenda kubaggyayo abantu abo muliro lwa shahada so tunyweze nnyo shahada kyevala nti yatugamba tirubama yawaddu lladhina kafaru law kanu muslimin nabo bagenda kwegoma kale singa naliko omusiraamu so bakanda bange twagala tumerenga tutambuza ekigambe kino nga shahada tetugisudde mabega omulimu ogwo tugukoze era tukyagukola bakadde bange wano ninawe omuganda waffe oba mukadde waffe Sheikh Siraj Twaha utambuza naye omulimu wayimiridde ku kono wano Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina muganda wange Sulaimani jagenda atono ye na ye fenna tuli ba Sulaimani. Ate twasambanga nnyo mpira mu somero wano. So Allah subhanahu wa ta'ala atazemu na atusikanya nate. Echo chabei saba na yaba toli ku salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fina mwanyi nafe oyabadde bawubirako. Ramla zawedde gutwa kwa sobuvunanyizibwa obokuwanika buli kikumi ekiingira mu nsawe eyo erebe nsonga eno bwe yatuseewo kuba twalina programu nnene nnyo nga tugisubira gikola mu Ramadhani awo nga etandika naye olwakuba kino kiri emergency ne tugamba tusoke tuguse ensonga eno ku kitundu kye tulinawo mukyalo oyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala olw'obwanjo olukufu bwalaze mu nsonga eno tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga amutusasulira so bakadde baffe baganda baffe na buli omu yenna ali wano bwe bubaka obwo tetulina bingi bya kwongerawo okusingaawo okujjako twagaliza essomero lino nga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala alituuse atalizeeyo ku ntikko salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muzikirize nebaze muganda wange Seruma ne timu yonna nga bweri wano ate mu ngeri yemu munzikirize mbategeeze nti omukolo gwaffe gubuzaako obudde si bungi okugumaliriza nja kusaba mukkirize akaseera kano wano wetuli mbeeko bye mbatoolerako mukama wange Honorable Latif aŋŋambye nti bino bitooleko akadde bwe kanaaba katuuse walinja kubanjulira ebirala ebifunze munzikirize mu buvunaanyizibwa obumpeereddwa nziremu mbajjukize nti ng'ennaku z'omwezi bbiri oba ng'ennaku z'omwezi abiri mu musanvu omwezi ogwokubiri lwali lunaku lwa Sande twafuna okusoomoozebwa ebisulo byaffe bwe byayokebwa oba bwe byajja omuliro bwe wayitawo olunaku lumu nga lumu ng'ennaku z'omwezi bbiri ne wabaawo essomero bwe lyatuula ne lituyita tujje tugatteko mu ngeri y'okusala amagezi okwawukanako nange Honorable Latif Ssebaggala Ssengendo yeti yasomera wano ebibi yabisomera walala okwawukanako ne Ajabu Karimu Kaliisa naye ebibi yabisomera walala okwawukanako ne bammemba ndowooza abali kuno abamu nefe abaasomera wano ate kyali kitukwatako nnyo era ne ku lunaku olwo ndowooza twasula wano nga twongera okwagala okulaba nti tutambula bulungi ne twagala okwebaza okusookera ddala abaana beeyisiza ddala bulungi ku lunaku olwo buli muntu we baamulagira okugenda yagendawo empisa ezo zeeyongerere ddala ng'ez'abaana ab'obuvunaanyizibwa kubanga wadde omuliro gwajja naye abaana be babaga nti mwe mutuule wano mudde wali era ky'ova olaba nti kyatwala eddakiika ezitawera bbiri okumanya nti tewali mwana afunye buzibu ate ne twebaza Mungu oluvannyuma nammwe abaana ne tubeebaza kubanga oluusi bagenda ne baleeta pulogulaamu z'essomero ne bagamba nti ku ssaawa zino ffenna tulina kubeera mu muzikiti abamu ne musigala nga mwekukumye mu bitanda kati njagala otwala ekyokulabirako singa ku lw'essandolo mubeerayo ne pulogulaamu eyo gwe ng'oli mu byana kubanga wabeerawo abaana n'ebyana ng'oli mu byana
ebyekweka wansi w'ekitanda oba mu kesi nga waliwo programu egenda mu maaso wandigiridde mu kesi nga musekanyonga muyina gwe mutunuulira waliwo atera okwekweka wandigiridde mu kesi ne tukubalira mifaliso kumbe oli muntu mulamba kubanga fe programu y'essomero yali egamba nti oyina woyina okubeera mu kaseera ki mu kaseera ako olukiiko olwateekebwawo mukadde waffe editija w'essomero principal w'essomero nga yeegasewamu ne management team nga yeegasewamu ne chairman board of governors mukadde waffe chairman wa board of trustees yajja wano n'alutongoza era ne tutandika okukolerawo emirimu mu lukiiko olwo ssentebe waalwo e honorable Latif Sebagala Ssengendo sebotoola ku salaamu wadde tonnafuna kazindaalo olukiiko olwo omuwandiisi waalwo ye head teacher wa secondary school mukadde waffe Obi Adinani Jagwensa batole ku salaamu bagambye nti alina bwasayininga awo mukadde waffe treasurer w'olukiiko luno ye Haji Abdulkarim Kaliisa nja kusaba wasalaamu charity ku lulwe tola salaamu talemwa ku lulwe insha Allah kubanga yagenze Ruhama abadde amumyuka mu byokwata ebintu bino bye tugenda obabuulira ye muganda waffe Sheikh Shafik Sebyala nja kusaba atole ku salaamu abadde ssaabakunze olukiiko olwakkiriza nti muganda waffe SK Mbuga y'aba alwana okutukunga ffenna era anaatera okutuuka alabika agenda kujja ng'akwataganye kyeki kyamulwisizaamu musajja wa bikolwa bw'aba alina ky'aleeta waakiri ejjumu beemuyitako kubanga yadde waakusaalira wano niyo baatikka biki musajja yatikka loole y'ebifaliso namba n'agikuba waneeno tetugamba nti ate bwe yajja n'ateekawo amaanyi n'olw'ensonga eyo ateekwa okuba nga ky'aleeta kinaaba kinene olukiiko olwo nga nze ndiko nga mobilizer nga ndiko nga publicity nga afulumya amawulire ensonga kwe zituukirako n'okwogerera olukiiko luno obuvunaanyizibwa bwe mbadde ntwala salaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu mukadde waffe chairperson wa board of governors abaddeko nga ex officio kubanga be tugenda okwanjulira bino era nja mumusaba atule ku salaamu mukadde waffe principal abaddeko nga ex officio nja mumusaba naye atole ku salaamu abo ababiri babaddeko nga be batuyamba tugayidinga nti wewankubadde mudduka nnyo naye temudduka ne muyise ewammwe kubanga buli ssomero libeera n'amateeka ne bwoba muddusi waliwe baga nti awotokola ki awotoyitawo abo ababiri olw'okuba kyamaani abadde wa board ne principal nga baga nti aa bwe mba mwagala okuyingirira mu geeti ate temuyita mu kageeti k'emmanju muyite wano be babadde batuyamba nga batuwa guidance era twagala okubeebaza Hajati Nagujja Safina nja kusaba wali yagaddewo naddala era teyakoze Hajati otole ku salaamu awo Hajati yagaddewo nga wemumulaba oyo ye yasooka okukwata etweddene n'alyoka alikkatawo bwe twagamba nti munnaye tuzze wannaka naye twogere ebitono nga bwe tukolane ku bikolwa n'asooka kubawo 5,000 Hajati yo ne tugamba nti tufunye entandikwa memba omulala addako ye Sheikh Abbas Makebeo esente abantu basigala mu history naye omuntu mu history y'essomero lino nga limaze okukwata omuliro eyasooka okuteekayo sente nga tugambye okusonda yali Abbas Makebeo yakwata 10,000 naga nti nze nsoose nsigale mu byawandiikibwa era ssebo kukiri mu likodi ndi mu lutalo luno lwe twatandika gwe wasooka okuteekayo sente likodi kye ziraga munzikirize mbategeeze ndi mukadde waffe mudiiru w'essomero lya primary Mr. Tekana Burhan oyo naye abadde memba waffe ng'atuyambako okutambuza kuno nakuli atubuulire kitateredde wano bugatte wano nja kumusaba atole essalaamu olwo lwe lukiiko honorable Latif Sebagala Ssengendo lwabadde akulira okugyako ng'enkuba yeneetonnya naye agenda kuva ano ng'olukiiko lusattulukuse era nga luwedde ng'ogw'omulimu guwedde yenna gwe munaalaba wano anaabawo ku assignment yanjawulo era ssebo mukadde wange Sheikh Kabuga akkiriza nkutegeeze nga bwe wasabye sakkiriza nnyo naye nakkiriza ennaku endala ziringa nnya okujja okusupervisinga ekikomera ekyo nga bakizimba kubanga emmanju eyo twakkiriziganyiza nti ekikomera ekizimbibwayo bwe kinaamala okuzimbibwayo ettaka tulijjeyo tuyiweyo enkokoto bateekeyo amayinja ekikomera ekyo kikubwe pulasita bulungi nnyo ng'abaana basobola okwolezaayo engoye ekyo kibwa ekyo bwe kinaamala okugwa bwe munaalaba nfulumye nga muninda 226 ku bwa mmeeya bw'e Kawempe kuba obutwala ku luno saaba bintu byakunzannyirako nze
Walibu honorable atifu. Ya gamba wano. Hey, ngo gude chigo. Ni mganza ni msaji ya musiramu. O msaji ya musiramu. Wabu badoja kusala sole ya juma. Uzu nekula chi. Nekugwa ke juma woji sade. O ino kuangu wano deo nekula chi. Nofuna uzu noda nekula chi. E juma noji sanga. Nada yomu uzu mkuma woku wa mea. Chonga nchimaliliza. Bakade vange. Emirimu ejatu wewe emifunze okusokera ddala gwali gwa kuyamba ko kunonyeza bayizi ebikozesebwa abazadde bammwe n'abafa abasinga obungi be bazadde bayita bakyuko mpoleze ekyo nakiyiga ko na relative sebagala sengendo kyuko koleki fizi zijja mpola buli kintu kiba kyakuwoza munnange mudiru mbadde nfunyeko gine ebiri naye ngaesatu watu yajinsuubiza ne kacheke kange tekanayita mune yenga ne mwanyi njazino kwegamba onyonyolo lutabalo lwa fizi ngabwo muzza mu byoggulo mu paliso bulangiti ne suka hizo gamali muzafaru njagala nyoso meddini naize sidda mu paliso wallahi oli watamwe joba mwaka kujja ne tugamba anti echo che batugamba okusoka tuyambe ku bazadde chovola buli muize yafuna obuzibu buli muize yafuna obuzibu twamu mu paliso ngabwe baji tuwabwe bagendo byanjula wa buli muizi twamu wesuka buli muizi twamu wabulangiti nga yiye buli muyizi twalwanya okulaba nga kesi ye yayino ne katujizao era batono nya batanafuna kesi zamwe kubanga ku kesi nga 2016 kesi 2 byakomyeo buli muyizi twalina obuvunanyizibwa obukakasiza ddala nti afuna wana asula era lunako olwesande twali tutandise n'ebitanda 30 twakadde abiriza ebitanda ebisoba mu nsambu era tukyamaga amaga tulabe bwabaya akyabulamu ogunawo obuvunanyizibwa tugenda kubano nga tubumaliriza Echo kusatu chebatu wa, batu gamba tuyambeko mkunonjeze somere bintu ebitandika. No kugeza kukulaba ntuso bolo kudaviliza uwa abana webasa bolo kusula. No kola ngei ntandikuwa kubizimbe vya fibiria abana vibabade basulamu. Nechisemba yu batu wa wiki emo kufanga bili. Oluwale longa kumi, olero kumi na rumu. Assignment ya tuwe wa yalie kumaru waku satu. Alipota ya fetuji kozo oluwale ero. Hela wanarebulatifu sewa gala sengendo. Agenda kujanjula insha Allah bwenaba mvudde waguru era mukirizemba tegeze ndi bakama bange twa meetinga intakera nze mukama wange honorable TV sebagala sing mukama wange Lord Mayor wa Kampala Haji Elias Lukwago yajja wano enkeera walwo ku machange somero lead yasaba contribution yabere nze Era nze kwe yaleka wano kusomero naga ndicho nache mwetaga mwchietaga eri wange ndabo ono obi wa wano. Nasoma ne bajja agenda ono nga tutula ku ntebe yemu. Serumo oli batuliko waggulu ekibiina. Na ye okuva omuliro lwe gwakwata paka olwaliro sivangako wano ku birali. Buli lunaku nyambale suuti ng'egenda ku siteolo n'ensibira wano. Enkeera n'enjambala n'ensibira wano. Nga nkakasa bulungi nti okutandika ne mande zijja kuba weeks bbiri lwengenda okuddamu okutambuza emirimu naye nga wano mbadde nyimiriddewo ku lwa Lord Mayor Alhaji Salongo Elias Lukwago eyangamba mbeere wano paka ebintu ebinaatereera nti ogenzireyo mu office nga personal assistant we eri ku stay hall era ndowooza tulwanye tulabika tetutambudde bubi era alipoota azifuna nakati wano wetuli bakadde bange mukkirize nti saagala kuwanvuya Mubienjagala basomera kubanga twagala tetudde tukole ebirala ngenda kuyita mukadde waffe honorable TV sebagala sengendo okusokera ddala abalamuseeko ekyo kubiri mwenga abayizi abafuna obuzibu buli temufunanga mukisa honorable TV bagamba bigambo nenze ekyange ebera aya buli wendaga nengisoma Allah weyagamba nti ahasiba nansu ani yutraku ani yakulu amanna wa hum la yuftanun Goyinza okuloza nti ojja kujja wano osome busomi nga tolidde kawunga noga ndifomanyi vetu someyo imani. Imani egenda na bigezo. Bw'obanga tofunanga kya kugezesebwa gwe imani yo tennaba kukakasa wawe ekoma. Wano waliwo omwana yasoma Kulaani yao. Nga tuli ku Zoom kubanga sente twazinoonya wano n'ebweru. Sebo mukadde waffe, chairperson wa board of trustees. Tuyina lwe twatuulawo mu ssaawa 3 ne tukunganya obukadde 13 mw'emitwalo 6.5. Nga tuli ku Zoom bannaffe batuweereza salamu charity kulembedde mwawo Haji Abdul Karim Kalisa mwali ntuddemu chairman wa board ono yaliwo Sheikh Muga yaliwo Shafiki yaliwo nga tutudde nga bannaffe abali mu diaspora
batubayita ba Uganda Muslim Community in UK nga basonda sente eri naye mu sawa 3 twali tumaze okunganya obukadde 13 mwemitwalo 6.5 era sente ezo olunaku lwajjo bazi tukwasiza mu butongole cheke bazi lese mu butongole era mukirize mbategeze ndi cheke eyo yatutse waneno ya milioni 13.5. Salamu Charity ne Salamu TV baina programs ze batambuza bali batambuza programu ezokusonda ambulance nebirala nga baina ze bakute bilali bwe yafuna obuzibu ne baziyimiriza okumala ebbanga lya wiki namba n'ekitundu era Salamu Charity yagaddewo mu butongolo kolo omulimu gwa bilali guno gw'okuleeta ensimbi ezanguwa olunaku lwajjo bwe yatuleetedde cheke ya milioni 17 mwemitwalo 40 nabacho Salamu Charity nga yo omulimu gwe yegaseeko ne bannaffe aba diaspora bali be yakunze ne batuweereta milioni 3.5. Abo nno nga twagala okubeebaza tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Honorable Latif Ssebaggala Ssengendo nga bw'anaabanjulira tufunye ebintu eby'enjawulo ebibalirirwamu ssente zajja okubagamba naye nga nalengedde akapapula nga kulinga okuliko milioni 16. Ninga mubyo mulimu bannaffe Allah be yasukuru myakubalala abajja badduka emisinde ne bateekawo embeera. Twali tuli wano mu fundraising bakadde baffe SK Mbuga n'atuleetera emifaliso n'atuleetera ne bulangiti nenga bibalirirwamu emiliyoni 12 era ne tubifuna. Tuba tuli awo mukadde waffe nalabako ekigambo Royal Form naye erinnya ly'abaana mwe mulimanyi tataani Tata Saadi. Yatuma abaana be obijigambo kye mbanterezaamu yatuma abaki abaana be n'abatika obubaka nga bulimu emifaliso ekiweereza ddala ssente miliyoni nawe nabadde nziwandiise nga ziri mu miliyoni nga 12 n'okweyongerayo ezo n'azituweereza miliyoni 10 nga azitise baana be tugamba nti gwali wano nange we bakutika emifaliso ng'egyo tosibira mu kikuubo okweri nga tolina seeka. Tata wasobola okwesigana gamba nti twalayo fees zino ku ssomero oba tata avaako eri nga gankulembera mugwe nkumanyi najja kusasulira fees naye oli yakwata emiliyoni 12 era omwana najja wano n'azoogerera. Tuba tuliawo bannaffe aba umoja ne bajja waneeno aba umoja ne batuwa emifaliso 2.5 ne batuwa essuuka 2.5 pairs ne batuwa bulangiti 2.5 nibongerezako n'ebintu ebirala ebitabaawo bye mwalaba obu bonnanga bulimi wa birali mukadde wa Sheikh Elias Kigozi kati naye agenze Ruhama naye Abdul Karim Kalisa obu bubaka ne babutuwa era abasinga bwabatuukako honorable Bajaba tegeeza management yaabo bwanabazze okwogera. Tulina bannaffe abaatuwa ssente nga z'amangu awo nga nyingi nga bwe mwabawulira be tutajja kwagala kuddamu nnyo wano kwogerako naye nga tukakasa nti okwebaza okuwandiike tugenda kukusindika nga twebaza abantu abo olw'obuvunaanyizibwa obw'amaanyi. Ngenda kusooka kuyita Honorable Latif sikujja kutusomera lipoota eno a kino kye ngenda okumuyita asooka ajje abakulise omuliro oba abakulise si jahannama oyo taba jahannama ndowooza yakwata ekizimbe kiri sekajja agenda mwe mmanyi oluwarabu naalo ne jahannama ndowooza byawukana abakulise omuliro ogwo gwakwata ebizimbe ababuliyo n'ebigambo biri 3-4 bye twandyagadde mutwale oba tukwataganye bulungi ebigambo ebwanaabimaliriza ajja kutuula wansi n'oluvannyuma mu ddakiika ento n'ennyo baŋŋambye nti abagenyi baffe kajjamu kabadde kabakutte kanaako mutaawo bajje batwegatteko nandyagadde nnyo alipoota eyo gyagende okusoma agisome mu bufunze insha allah nga mmaliriza bino wammanga nzikiriza mbikooneko olwakadde yetajja kubiddamu mbagambye twatuula wano okuzuula ddala we twafuna obuzibu twabagulira ebitanda ebipya ne tuddaabiriza n'ebikadde ate ne tutandika ku kikomero ekyo kye tugenda okumaliriza tewali kibulako era tugenda kizimba nga tekiyimiriddeemu insha allah mpaka lwe kigenda okuggwa ne tuyambako ku keesi zammwe okuziddaabiriza era nkasa zonna mwazifunye era olukiiko ne luyambako mu kwagala okufuna ekizimbe ne tuyamba ku kizimbe okuteekako ssente tufune amabaati gali aga guriini gandibadde gaweddeyo naye mumanye amabaati ago gabeera gakola oda mukadde waffe Sheikh Muhammad Kamuga akyakiriko naye nga mu wiiki emu bbiri nga tezinnaggwako neeyo waggulu mujja kuba musobola okukozesaayo bulungi
kyetwavudde tugamba nti bw'oba otudde bubi leka kuba simu kogambe nti taata okimanyi tinali ntuula ku ntebe ng'ebigere biggwera mu kibiina naye kati ekimu kiba mu kibiina ng'ekirala nkitadde bweru oba muyizi mubi tobana musiraamu mulungi ntegerekise ekigambo ekyo kyenjogera kibi nnyo eri omusiraamu n'okuba esimu n'ogamba nti taata okimanyi nti kakati ekisulo kyaffe kisula kumbi n'omuzikiti nti baatutadde kumbi naki n'omuzikiti tusula kumbi awo ng'emimbali w'omuzikiti omuzikiti gwe weeguli kakati nga ggwe wano woosula okumbi olwa wiiki eneemu bbiri nga twetereeza nga watuumyewo ddana erinnya nti okimanyi kati tuli kisula omuzikiti okumpimpi awo obwo obuvunaanyizibwa tebubeera buba lwa nsonga wakati mu kwetereeza omuzungu agamba it's very abnormal to behave normally in an abnormal situation agamba atya yagamba omuzungu agamba it is very abnormal to behave normally in an abnormal situation ensiri tesobola kuluma naawe n'owulira ng'ensiri ekuluma mutuufu ng'ekuluma neweegumyagumya nogamba nti ensiri eruma egenda kuntegeera leero nti nze swasi niiga kwegamba obeera abunomo naye omuntu ali nomo ensiri bwemuluma ali yakitinga atya bw'otakubawo oluyi owulira kitegeeza oli abunomo oba tukwataganye bulungi it is very abnormal to behave normally in an abnormal situation nti bw'obanga situation eri abnormal oluso nawe olina kubehavinga abnormally tosobola kugamba nti ndi nomo kakati n'otambula ng'ebintu byonna ebiteredde kyekyo essomero lyekyamanya ntikituleeta tukikwatireko kubanga esituation yali efuusa abnormal mukkirize mbategeeze nti ne ku bisulo ebyo twayambako ne tuteekako kye twateekako ate mu ngeri y'emu mukkirize mbategeeze nti n'enkwasaganya yaffe y'ebintu byaffe tubikutte bulungi kyekisinga obukulu era ssebo mukadde waffe chairperson wa board of trustees tugenda kwanjula ebintu byonna ebisigaddewo era tugenda bibakwasa byonna ebisigaddewo nga tewali kibuze nga terisuuka ebuze tewali mufaliso gubuze tewali bulangiti ebuze tewali yadde ensawo ya seminti ebuze ebintu byonna era tewali wadde ekitabo wadde kalaamu egenda okubula byonna tugenda bibakwasa olwaleero insha allahu taala mu namba aziwano nga honorable chief azisoma nti tusigazza kino nakiri nakino munzikirize muyite honorable chief asooka akole ekitundu kiri ekisooka ekyobatolera ku salaamu n'okubaako ebigambo bibiri bisatu bw'anaamaliriza alyokaate nziremu muyite omulundi ogwokubiri atwanjulira lipoota yaffe bweneggwa olwo mukadde waffe chairperson wa board of trustees insha allah eri ewanaasemba byonna nga biwedde alyokaate tolera essalaamu eneeggalawo ensonga zonna insha allahu taala Sawo mukadde waffe ssentebe wa board of trustees mukadde waffe principal chairman wa biraali ba obbies abayizi ne banywanyi ba biraali mwenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ebigambo ebisinga bwana lukwago abyogedde naye bwe ndaba nga tuli wano mukadde wange ssebo chairman bwe ndaba nga abaana bano bonna kati bakomyewo nekolayo ka flashback nga tuli wano ku mande omuliro nga gumaze okukwata ku lunaku olwe sande ekiro ekyali wano allahu akbar naye twagala okwebaza allah subhanahu wataala ku ssaawa eno senga tuli mu kugamba nti gundi twamuziika gindi gundi twamuziika gindi gundi twamuziika gindi naye alhamdulillah tewali mwana yakola ki wadde ogamba nti waliwo abali ku bitanda tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin n'olwekyo tusuubira bulungi nnyo nti onaku olwaleero olukiiko olwalondebwa lwassanyu nnyo okugamba nti omulimu gukoze eki gutambudde bulungi phase one era gusinzeewo ne bwe twali tulowooza
tugamba nti bannayuganda bonna abalina ettaffaali batuwadde Allah abamalire. Waliwo ne Reverand yajja wano ku Friday n'aleeta ettuulye, ekitegeeza Bilali akwata ku buli muki ku buli muntu. Nolwekyo olw'okubeera nti tulaba nti abagenyi baffe abakulu banaatera okututuukako wano, nsuubira bulungi nnyo tujja kwogera byonna nga bamaze okutuuka, naye tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Mwena twagala kubeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Ate mudduka, waliwo abadduka. Temudduka, ebyo byambalo bya bulijjo tebiyita mu masasi. Nolwekyo mu mbeera zonna temutya. Aha. Waliwo beenaba bakankana, tokankana era totya. Mu mbeera zonna bwetubadde tulinda abagenyi baffe bamaze okutuuka, era kakati nyera kuzaayo kazindaalo ewa MC abeere ng'atambuza ensonga zino, ate n'oluvannyuma tulabe bwe tugenda okutambuza ebintu byaffe byonna mu bwangu ate mu ngeri eya sipiidi inshaallah. Minisita wa Kampala olunaku olwaleero yagenda okulabika nga atunuulira omulimu guno nga bwe gutambudde. Hajati Hamisa Kabanda muna Kampala, mama Kampala era nga bwe kiri agamba nti kale mama na SK Mbuga naye yasomera wano, nawe teeka mweddua ne OB SK Mbuga nawe ja kutuuka ngosobola okujja nga bolawaje kubanga hurufu zonda zava wano nyini. Era yayaniriza minista yenyini esawo eno kade wafegwe atudera atulaba. Minista wa Kampala Hajati Hamisa Kabanda atuse. SK Mbuga ya mutembese okutuukira ddala wano kubanga ye yasomera wano omuvubuka oyo era kyovola banga alike edduwa mabega kaawo ne byonna bye yafuna ebizibu byamutawaanya, n'asibwako mu nsi etaliiye, naye sebo okusibira mu nsi etaliiyo n'owamatukayo ezo nno ziba dduwa. Era bwe yakomawo jjukira bwe twali tutandika ekizimbe kiri ekya Maulana Matovu Abdulrazak, yatola ensawo za seminti bitaano birambirire era n'aziwaayo munange. So yeye mbeera oli kusalamu TV Oltimbola Eminembe Hajali Boksa, tuli wano ebwayise Islamic Senior Secondary School. Alhamdulillah nafegwe atulaba. Alhamdulillah kale katugende lukwago katuwe mwamaze okulya kyemisana nga minista wa Kampala Hajati Hamisa Kabanda ali waneno takubiru nebanga takubiru katulirate ya obbi Saba Kunzi SK Mbuga takbir kati katulire eyatamale obi ali waneno takbir. Mwete mumanyi history wa somero lino, naye history wa somero lino asanyusa. Ababiri abakayingira wano omu ye yali headmaster kasa nenga bayizi ne batandika mu secondary kati je mulimu kyovola babajifirako. Nja kusaba yali headmaster waliwo na abayizi basomana mu primary bwe yagwako oba tuliziganya bulungi nga tewali secondary. Sheikh Mbuga n'abaga nti tuyina secondary kati mugende walala ne baga osaga. Omu yali tamale omulala yali SK Mbuga, kye bakola ne baddawo ne bakuba wali ekibaawo wakati emmanju ne batandika okusoma ng'omu yaleeta sente aleetayo ne bakuŋŋaanya nga basasula omusomesa abasomesa. Sheikh Mbuga yagenda okulaba nga bamuyitiriddeko essomero eryo ne litandika. Eyali headmaster soko situkotole ku salaamu ng'oli awo. Oyo bw'oba oyogera entandikwa ya Bilali eno eya secondary, ono olwamalako primary bano baabagamba bagende ne balemerawo atole ku salaamu. Oyo mumutunuuliranga nnyo abasoma mu secondary ya wano ya Bilali. Kakati yali akola ku byensimbi tukoze tutya omusomesa leero tumusasula ze Hajji SK Mbuga situkotole salaamu. Abo ababiri omu yeye ate nga tine bayizi be basoma ate be basasula omu headmaster omulala, oyo yakola nga ku byokusasula omusomesa ze oyo yali baasa oba baalinga basatu mu kibiina naye nga beekolamu omulimu bo basomera wano lwampaka wulira bulungi. So kati foundation eyo kyovaolaba ntugiraba era tugamba nti tuli basiimu. Ate
mbugo oliwe tumu ogera kechilala wetuata andika maulane chizimbe echo fulo eyeyo kubirijemula ba esike mbuga naga mujinde kere naleta seminti tulela nambe sa ulukaga naga ndiezo zitadeo oyo takbir omuli obwe gwako atesomero lyo nagamba nti abawanvu n'abambi abawambi n'abambi agenda bamalayo mubambi yatandikira kunze kubanga futi satu ndo zatoba muwanvu kakati nalyo kaleta abawanvu baminisita baneno hajati naye namujjayo tusobola okutambuza omulimu kati tugenda kutandika mbutongole programu ya pesemba yokwanjula alipoota sije tulinze bwe tumaliriza okujanjula alipoota eno ate oluvannyuma esikembugwe yatubulire tuli aleese n'oluvannyuma musawe enfunze tujja kuba tumaliriza naye nga bwe mukimanyi nti ffe ebintu byaffe tubitandika na kusoma musaafu mukirize ndabye muto wange Shekatende jangu Shekatende otuwe maata yasara minal Qur'an naye tokola nga bwe wakola ejindi eritwali ni bagasomayo maata yasara n'osoma yasini wali ogattako bakara ne nkujjako omuzindaalo sinimuotamukaliramu nam funa omuzindalo gw'okubiri gutekeko nagodo nayo gitekeko eyokubiri nayo gintereko ngifune أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إنما أنزل القرآن على سبعة أحرف فقرأوا ما شئتم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Jikakata kukunonyo okumanya era wano kusalamu TV. Tukuletere emisomo nga tuyita mu programu za dawe ez'enjawulo. Ku Monday, baswahaba oyiga ebikwata ku bulamu bw'abaswahaba ab'enjawulo. Naawe osobola okukola nga bwe baakolanga. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti nno bano baswahaba bange tekisaanidde kubeera nti n'omuntu yenna ayogera ekigambo ekiyinza okubeera nti nno bakibeesittaze oba okubakkakkanya oba okubeera nti nno kibatyoboola. Olwo ku lwokubiri tukuleetera abakyala abazira wano tutunuulira abakyala ab'enkizo mu ddiini y'obusiraamu tusobole okuyiga ku ebyo ebyabafuula ab'enkizo omukyala yenna okubeera omuzira kasita omulabanga ng'ayingidde obufumbo bwadi bega kabonera kasooka ku lwokusatu mu pulogulaamu empisa tutunuulira empisa za nnabbi Muhammadi kikuyambe naawe okulongoosa empisa ng'alaga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'amusindika yamugamba nti yamusindise nga bashiran nga musanyusa
ate nadhiran ate nga mutisa olukuluku na muprogramu embozi mukurani wanotutunulire engero nembozi ezinyumizibwa mukurani tusobola okujjamu ekyokuyiga esura ya mpisa kuba twatandikira eddala ngetulaga neisa kulwokutaano mu pulogulaamu enkolagana tuyiga engeri gye tulina okukolaganamu n'abantu abalala kituyamba okubeera n'emirembe wakati waffe gwene allah onti okkiriza kye yagamba ne bantu banno banomokyalinde nabo olw'omukaaga tukuleetera ekkubo ly'obusiraamu etuyigiriza ekkubo lye tulina okukwata okusobola okuba abawanguzi oluvannyuma